Empapula zina zonna ezeetaagisa okutegeka ekivulu mwazikola mwabifuna byonna ebikwa kulizo twafuna ebbaluwa gye baatuka okuva enaggulu ngetukkiriza okukola shezo bbiri. Anti yagamba yadde yagenda enaggulu n'afuna ebbaluwa ye n'alakabaluwa eriwa agibalageko tagiyina nagirina nze simanyi gwe mubuuza agibalage baba agiina. O deputy wa mazenga jaka amasimu ge yangambe ka mujogena abantu ba sheriff galewo. Yes. Kuya mazenga jaka amasimu nga ine bigenderwa. Ada basaje ba yakishindi kide kutosa ba sente. Mu mtu wa mitwalo chinana. Nze lewo kuti kodogo nade simulina. Mm. He, nade na wazachi. DPC na abasirikale ababa badwa de bamusabe mitwalo chinana chintu kidogo. Na gana mushege ne mmasa. Mu lutalo erwa bidda. Karimba. Karimba ngati yabiyogedde mu video jaisiza. Bala polo njagala police gende sasula bintu byabantu byabakubiye ebita bebabye byonna byonna yebebe sasula tetina buzune amuntu bamubangiza ku mauli rekoti wezili sobolo okulamu. Kale, oliku mkutu kwa Uganda Byogere inajo sinzi lukuwa tinga otuuliriza kuweza subscribing, sharing, commenting asa kono kuinso mkutu kwa Uganda Byogere tuga matuna ya mbuli mbele kwa nasigati ya kunsa kufo mbuli ya nsonga asa kono kuwe mbozi saliza abulijo definitely tuli neba nafa babiva organic anacho health products bano bakuyambako kuzigula mobili sukari pressure ulcers Dr. Senjo basangiwa kwa access building Raga Road wasoko kwatenga atani kilo okulungamya mu nsongezi mu bendala osoro kwatengo yita yo kubasi na chino kubapunambe ziri wansi wa screen ya bintu wesoko atabita mlya dala bunji nyo kujukiza club 71 extreme c kabanna fe bano boba ku bakube sabesa mukute kamu mood ekujja ko stress ba DJ parking abayimbi karaoke comedy store ala comedy nights zigeza ko kubatenga zili side zao ku club club 9 extreme sika asiro kwate ogere chino suka tachita mdada la bulunji nyo kujukeza ko shake america koma asangi ba side zena sana akabulengwa walieri asiro kwate ngogenda yo no mutukirira sina chino omukubira ko kusimu ngo ine songa za galo kwate nga webuza songa za mixa songa za kweo nesonga endala zona zona azilonga zingo ina choja galo kwate nga ekintu kitambulira ddala bulungi nnyo mu ngeri y'okubaate nga tobitegeera mu byenfuna tobitegeera mu byemikisa tobitegeera mu nsonga zonna munoonyeeko solo kubaate nga kutaasaako mpolampola abantu be South Africa gena kuzomweza 27 omwezi ogwomunana lirya jazimina jao rand 35 rand 15 kyo nyongera bwongezi kubajjukiza emyezi gikyaliyo bakyali banga bali South Africa mwenna round baga wekigwera mu Copan Mix round 3 ngawe bagambye DJ class SN powers bate setese ekintu kyongera kubate akitambya dala bulungi nyo nawo zaka kalam de ansa nyongera kubate nga kujukiza konti this time round tukede na mauliro batu abade na maulire alvanyima akatambi akaso kubate nga katambula kakata ni kusasira eranga akatambika nukageza kukubate nga kala jana nukubate nga kala nukulabula sekulabula kona DPC wega nga manjidua nga kamjira ichikula chiyakoze choku gale chivulu chenga ate kusasira aina share ya manyo ku government yeno erasa lao chinene ntuo gale chivulu chakata ni kusasira wogade chivulu cha President Museveni kusasira nga ya bitugamba. So bino bwe bitwe byatambudde mukatambikano. Omuyimiririza Shoya Catherine Kusasira. Omuwagizi wa NRM omuwagizi wa President Museveni. Kitegeeza munatuka kubala labo opposition mugenda kuba tugabutuzi. DPC noje ku show yange. Etandise okusa abantu emitima nojigala. IGP, Deputy IGP, ntuso baka bwange bonna ntaba muju ensonga yange mujikolo ko mwango bwa nambiro. Kubanga DPC agaddewo ekipulu change. Si yafuge gwanga lino. Naba toba defunye mushaba yitiri. IGP no nyaba sirikale bo mukama wange. Mwanyinazi no nyaba abasirikale bo bagenda basa sobote bwa abantu. Nebi tebono nye kuchifo cha abantu. Kuba ensonga ne tusa mwa ya tusa damba kama abo. Si yakusagira ko tebansagira ko tebanzanyira ko. Mbojo kugale chivu cha Catherine Kusasira. Mu bwango bwa ekitalo ozoto kuja kusawa 3 nye gale chivuru. Echi kutambula mwandi bade mujamisana eno government waloba nanyindi bayo atena beba fe DPC kamje betanso kola bya kampani nza siri wakuzanyirwako bonde okwagira musabe ni musango aina mukukuru chikolanze abandi bade bachikola abantu abalala okunonyako ku Catherine Kusasira mugezako kubatenga okwongera okulamulula nensonga zona zona nga bwe zabadde Kusasira agambe chibulu kino kyabadde wakati we ne Ronald Mayinja bebabadde bachitesetese era obutebe bwatwaliddwa DPC ne bamusaba kintu kidogo ne bamusaba ne bamu DPC yamusabye enguzi oba abasirikale bebe yasindise ne bamusabye enguzi za mitwalo chinana Kusasira yaganye kibawa
mbu muna salawo esimu azijeko era nechivune chiikirao bino bigambo bya Catherine Kusasira Ekivulu Teyabadde ku pump park ebusabala gangu Ekivulu kino Teyabadde kya Catherine Kusasira nga yakyetegekedde oba Catherine Kusasira promoter yamtegese ne bategira nti gubale Ekivulu Teyabadde kya sabakitegese nzene wa mayinja ba golden band kya golden band sebo mutongoza bana abana bimwagira luli yes sebo era bivule byabadde bibiri kwabadde kyeeka esyaeka huku nechira Teyabadde ku pump park Papula zenazona ezetagisa okutegeka Ekivulu mwazi kola mwabi funa byonevu kwa kulizo twafuna ebaluwa jebatu wakuvena guru yes ngetukirizo kola shezo bidi na yecha yesonga ya vudeko kubati batu lumeza bagamba mutekwala doko mkulongwa DPC na yenga waguru batu kiliza anti ovena guru ovena guru waba inakusindika kuchitundu anti kakati njaga la kula gachini bosa chitu jebatu batu wadoku joku kuchifoba wadema jichewa yara sirikale wabasi indise okutambula okujja okufulumya abantu mu show lwaki baba sinise kujja kukuuma abantu okufulumya abantu okwono n'abantu show yabadde etandise nga tewaliwo oko bakuuma basirikale mwadi mufunyenga bo wabadde wo abakuumya babadde balingwo abadde batandise okukuuma nga bo bavudde wa kupolisi ate babadde bavaawo abata nze nyina amagya gange mukatami mpulira nti abantu babadde 12 pressure ogiriko mu kaseera kano abantu bakugamba babadde sente zaabo bafulumye mu mirembe ne babaga abantu bafulumye ne bobo tebe bwabantu buli muntu yafulumye n'akatebe akatebe akubulika muka mitwalo esatu n'ekitundu omuntu yasudde omutwalo ogumu yatute katebe kagumu kitundu mutwalo biri n'ekitundu okitegeera obukate obutebe ngenda musasuzaki abananyinifu abantu bebakutwalidde ebima byabe tuwena bakola tutya nebima babisitudde bawalwa basudde microfoni alina mulina omusirika zenyini yakutaka zena mbosoto gikomeza wano mbadde simanyi tekujja ebomba n'okuyimba okwata kazindaalo DPC wamaze nga ajjako amasimu ge yangambe kamujogere n'abantu basigalewo bwe yamaze nga ajjako amasimu nga alina ebigendererwa ate abasajja be yatusindikidde kutusaba ssente mumutuwa emitwalo kinaana nze newekuti kudogo nadde simu lina nabadde nawaza ki okuba bavuddeyo okwekubira omulanga sofa oyina ku feedback gyofunye okuba mu bakulu okuba ku polisi nsaladdewo kugamba nti kuddukira mulanga naladdewo okugamba nebuuza lwaki polisi yakoze ekintu ekyo ku muntu nganze kitegeeza banasanga kamukujje oba omuntu omunaku asembayo bagenda kumukuba bamutte busi kuba talina bwogerero polisi yeyisa bubi nnyo yoka kukumi president gwagamba okuvumaganya ebintu byabavumaganya president onsi okuddira omuntu avudde okujja okulaba shaza sudde sente ze n'omuteka kabanga limba omukuba kiboko azire mukazi wo wali ali mukumusaza mu maaso ga mukazi wa mukyala we tekiraga buvunaanyizibwa yoka bukumi president yatwalawo eddembe buli muntu wa ddembe okujja kuyingira endongo babadde bamuddembe lyabwe nga bali mukucakala katika bukumi ogwo batekamu okuvumaganya gavumenti gwevumaganya mubi nnyo bayiga okweyisanga abantu weetagayo apology okuva wa DPC saagala apology njagala polisi egende esasula ebintu byabantu byebakubye byebabye byonna byonna yebebisasula okunoonyako ku omwogezi oba myuka omwogezi wa polisi mu kampala n'emirirwano omukulu amanyiddwa nga Luke Owesigire ensonga zaate zanjawuloko era ssaako n'okwegaana kwonna kwonna ebigenda mu maaso n'okwongera kwonna okugenda mu maaso kwa Catherine Kusasira alaga nti byonna byayogera Kusasira teyalinaako yadde n'ekimu ekituukiriza omuntu okubeera ng'asobola okutegeka Ekivulu mu Kampala oba mu kifo kyonna bina talina kye yalina era n'ebyo byagala simanyi bya ssente simanyi biki mu byapa ali mbono ye Luke Owesigire Ekivulu twakiganya obeerayo kuba yabadde tagoberedde security guidelines anti yagamba yadde yagende naggulu nafuna ebbaluwa ye nalakabaluwa eriwa agibarageko tagiyina nagirina nze simanyi gwe mubuuza agibarage wabagina ye abadde agamba omukono gwa DPC gwe gwali gubulako gokagoka ate mbu aba DPC n'abasirikale abaabadde wadde bamusaba emitwalo kinaana kintu kidogo n'agaana mushege ne mumaaso mu lutalo we lwabuddawo alimba nga teyabyogedde mu vidiyo gye yayisiza bwabaalo agamba bwatyo nga alina obujulizi yagamba nti alimba kuba ssaabaddeyo ajje tunoonyereze ku basirikale yabadde tatuukiriza bisaanyizo bya security guidelines afande nga kinaki eri n'omutegesi omulala asobole okukitegeera ng'agenda ki luli twaggala Ekivulu ky'omunigeria kuba nti yali tagoberedde guidelines yo omuli okuba nti yategeezezzaako ofiisi ya DPC RPC KMP ne police headquarter ezo ofiisi zonna zirina okufuna okutegeezebwa ng'oggyeko ekyo olina okuba ne deployment okuva mu counter terrorism tulina embeera ey'obutujuli mu ggwanga so counter terrorism erina obeera deployed ku venue zonna olina Ekivulu
tuina omuntu alina okubeera ne ambulance ngeri deployed, omuntu alina okubeera ng'ategeezezzaako aba fire bwalina alina ekivulu ky'ategese. Tulina okufuna ebbaluwa eva eri ekifo w'agenda otegekera oba site council oba oba district oba ki nga batutegeeza nti omuntu ono bamukkiriza okuba nti naakola entegeka eyo mu kitundu kyabwe oba kyeyamaani oba ki, then ne nannyini kifo alina okutuwa consent ky'omuntu ono yamukkiriza okukola mu ekivulu mu gundi ye ebyo byonna teyabituukiriza. Kati nagamba nti poliisi erina okusasula obutebe bwe batutte okuweebwa oba okukakkana omutima. Agende mu kkooti, tewali buzibu, agenda mu kkooti tekirina buzibu naye amuntu tebamubanjiza ku mawulire, kkooti weeziri zisobola okulamu. Okusinziira ku akulira pulezidenti wa bapromota bonna mu Uganda, omukulu amanyiddwa nga Abitex Musinguzi wa Abitex Promotion, yagamba nti okujjako okubategeeza obutegeeza nti olunaku olw'enkya balina okwekalakaasa sinzigu kwe bagenda okwolekera mu maka ga Sale Musale, okumutegeezaako ku basirikale ba genocide, basirikale ba poliisi abagufudde omugano ssaako n'ekkobaana eriri wakati lye batanabategeera ku mulimu gwabwe guno ogwa bapromota. Kyonna kye baagala obbawa bakkirize bakibawe, naye balabika okubanga birungi si birungi era tebannabakitegeera kiki ekibaviirako okuba ate nga beyisa mu mbeera bw'eti. Enkya tukeera wa Sali Musale atubuulire lwaki poliisi ye eggala ebivulu byaffe nga tebisanyize tubirina. Poliisi ya Sali Musale? Ate yaani kubanga miskinizo be baagiggala yennyini yali atuyamba miskinizo okutwaliza awamu. Ne tukendayo ng'abasabiriza okubanga ye yali atuukikako amangu ago ebiseera ebyo. Naye batuggudde ate poliisi ekoze kintu kye kimu, ate eggala ebivulu by'abantu abakola baagala tukole ki? Naye kino ekivulu wakitegeddeko nga pulezidenti wa bapromota bonna oba wakyekanze bwe kakati nga bwe kiri nti tosobola kumanya kibintu kikumi ku kinnaakyo naye at least ebiri main ennyo era obimanya kuba ekyokukalenda twatuuseyo nebbajjo ow'ebikwekweto nga pulezidenti ne tutuukawo oyo osemanye arapiso ya DPC Kamugira akozesa obwalo Kamugira yani Kamugira n'obwaloganse bwe n'atandika okutumanyiira tawuliriza akuba abantu abali mu layini abatalina musango olaba otya abantu omupoli ekivulu kibalangidde omwezi bakitowandika bife ennaku nga bbiri n'obagamba sanyisiro eno tunabakubira abasiri kujja kugikkiriza ate amaanyi ge wali badde okozesa okuwa abantu abakuuma abantu bayingire bulungi basanyuke bantu beyagalire mu nsi yaabwe ate geokozesa n'okusingawo okujja okutaakiriza abantu ate okuyingira amaanyi ge baakozesezza nga bagana abantu okuyingira bakisige bataddewo ne babataakiriza nebasobola okuyingira balabe mbo baagalaga bapromota jimi tamanyi bisaanyizo kuba baluwa njiina wanekize ekivulu ekyokugenda mu maaso nga poliisi baagitegeezezzaako ekyakusaasira agamba bwe bakyetegekedde ne Lwadde Mayinja kyabadde eggangu kyekugamba ebivulu byonna byenjogerako tosobola kubanga omuntu ateekateeka ekivulu tamanyi nti alina okutegeeza ku poliisi. Poliisi badde tulina gitegeeza butegeeza jo nejja n'obukuumi bwayo titwi si yeekaba olukusa ekivulu okubaawo mu mateeka g'eggwanga byeggali era kyovala ebivulu byakyalenga oyo waffe omulamuzi yagamba poliisi erina buyinza buyimiriza kivulu era yensonga lwaki bwe ne bamugamba dde ku stage ebivulu byakyalenga babistopinga mu kimu bukyamu ofuna bulungi era bobi ng'ali siri okudda ku stage poliisi byekola bya bumenyi bw'amateeka poliisi tulina kugitegeezaako butegeeza tituyina ekivulu mu budde era abapromota abaatesetese kye baakoze ne poliisi byekoleza ne byabufuzi byetanaba kutegeera. Naye munange nno sinziira ku mwogezi wa poliisi Luke Sigire agamba nti guni Kusasira ati balina kye baateseteseeko yadde n'ekimu yadde empapula tebazirina. Naye kakati poliisi ya bano kyagyesiga otya bwe yakungamba Kusasira natadde ebyobufuzi ebbali tamanyi bitendera muntu gy'ayitamu kuteekateeka kivulu kakati olunaku olw'enkya tulangirira olwokuna n'abammemba b'enkulembera tugenda wasali musale abafiiriddwa ebivulu ate tumugamba alagire poliisi ye gyewa amateeka ago agekimpatiira ereme kuddamu kustopinga bivulu byaffe kakati yetugamba nti buli kivulu tulina okulaba siti ofuna bulungi siti kitegeeza embwa ejje ekonga olusu nti mu kitundu temuli bomu sibe kiri ne fire brigade kuwulira mu disitulikiti namba aine embwa ssatu mu disitulikiti namba mbamu ebivulu bisatu nga mwataano njagala ombuulire y'embwa eba egenda kubikola etya ekisembayo kyenkugamba kakakalaamu mu owiino bwe basinga okubeera abantu ne ku mini price sibe kiri kyebagamba poliisi ekeera ku makya kuswipinga lwaki egamba nti obulabe bulina kubeerawo mu bivulu nze nno tuŋŋamba waliwo ekitali kituufu ku mulimu gwaffe nze kakalaamu the answer ensonga oziwulidde lwanaabaawo omuggo ogw'enjawulo gwe banaaba bakiise omuntu lwankya n'abamba buulira nti bagukiisa Bitex na mumbirizi n'aguwulira.